Hello. Yes, hello. Yebaleko. Kale naawe gyebaleko, ssebo. Nnyabo, ono njogera ne Patricia? Yes, ssebo, oyogera ne Patricia, mukyala wa Lil Pazo. Embeera eri etya kati? Embeera so far tennaba kuba nnungi kubanga omulwadde tannaba kuwona. Tukyali mu ddwaliro. Tusaba busabi Katonda amutuwonyeze. Y'embeera eriwo. Muli mutya kati ku ddwaliro? Muyina mufuna obuyambi, obujjanjabi bumala? Ah, obujjanjabi bali mu kugezaako ekisoboka kyonna, naye obuyambi, ate nina amawulire ge nafunye ageewuunyisa ne neewuunya nnyo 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 nga gye nkomeza. Waliwo omukyala Betty Mpologoma ne Abdumlas abaali baatandika okukuŋŋaanya obuyambi okuyamba omwami wange, ng'era abantu ab'emitima emirungi, bannabitone n'abatali bannabitone, babadde bayamba omwami wange nga baweereza ssente, ate ssente ezo zibadde zintuukako mu bulungi ne mu bubi, babadde bazinsindikira oba nnyingi oba ntini. Naye baakubirwa essimu ennaku nga 2 emabega nti balekerawo okusaba obuyambi mu bantu. Ani abakubira? Omuntu eyabakubira, waliwo ono omusajja bamuyita Mr Silaj. Ye yabakubira essimu okuva eggulu, kubanga gwe bayogeddeko n'amasimu amalala g'abantu abatategeerekeka nti tebaddamu kusaba bantu ssente, nti waliwo obuyambi obuva eggulu, waliwo ssente eziva eggulu kuyamba Lil Pazo. Ng'ani yaziweereza? Kubanga nkiwa General Saleh yali tasobola kumala gamusuula busuuzi bw'atyo ebbombo nga takoze follow up kumanya, kuba oyo omusajja, he is not heartless man nti aleme kumanya, kubanga muntu ayagala nnyo abayimbi, kyova olaba bonna gye balaga. Naye kyewuunyisa, ssente ze boogerako tezituukanga, oba Temuzifunanga. obuyambi bwe boogerako tetubufunangako, ssebo. Yes, tetubufunangako, ate n'obutono obubadde buva mu bantu babuyimiriza. Baani abali emabega wa kino ekyokuyimiriza abasaba obuyambi? Kino ekintu sisobola nakugamba nti gundi ne gundi, kubanga kyewuunyisa. Singa oba osobodde kufuna Betty Mpologoma ne Abdumulas, basobola okubuulira amazima agali emabega w'ekintu kino. Naye nze njagala kuba omulanga eri General Saleh nti omwana gwe yasindika eno teyina buyambi bwonna bwe yafunye oba bwe yali amuweerezaako ne bumutuukako, gyeko wano mu ddwaliro we tuli. Yes, tebuliiwo, ng'ate ebyokukozesa bikyetaagisibwa kubanga Yasini tanaba kuwona. Kati ku bayimbi Lil Pazo be yali nabo eggulu, waliwo abaali bazzeeko ne babalambula oba okubaweerezaako ku buyambi? Ekyo ekintu buli lwe bakimbuuza nze nsirika nawo, kubanga teri. Kyokka nga ekyewunyisa ye PR waabwe. Yes, naye teri. I want to be honest, teri. Naye batuufu, kubanga ebyo bye abo be bantu baffe, naye nga teri. Ng'oggyeko Teri. Betty Mpologoma n'Abudumulasi, abalala tewali yali azzeeyoko okubaako kyaleeta? Taliiwo eyali azzeewoko. Betty Mpologoma, Abudumulasi ne Shidi Style be bantu abankubira amasimu ag'okumukumu, mulwadde yasuze atya. Infact be bajja, for them bajja n'okujja ne bamulaba, ate ne sente ze babadde bakuŋŋaanya entono babadde bazituwa nga tuzikozesa, nga tugula eddagala. Tugula ebyetaagisibwa, kubanga n'aba wano bakimanyi nti ebintu tubadde tubigula wabweru. Yes. Ye kati kyova olaba nsazeewo njogera amazima. Saagala kwekwekerera, njagadde njogere amazima abantu bagategeere. Era abantu abakyayagala okuyamba Lil Pazo, tebalekeraawo. Kale, tweyanziza. Kale ssebo, thank you so much.